Sebo. Wandi sebo. Nzeba mpita mkunja wa BTFM program sisimuka era Ndobeso. Yes sebo. Eh. Hey. Karakati. Hmm. Icha mazima. Nafina mu o watakani ni mchala wangine. Tuluwana muke wake. Nemuwalawe. Hmm. Iye. Wana nemukuba. Kati musajja kya lwana no mukazi ate nakuba omukazi bakyaba kuba okolo mukonja bibawo kati mwafuna obutakanya dafuna obutakanya ne tulwana naye nanu bana agende waka nanu bana agende waka enadda yoke wabwe aha kati sawa ya ero njagala kunyaba okolo mukonja nanye omuchalo oyo oba kyanjagala oba kyasobola okudda kufungula kandi sikutegedde kiki oyagala okumanya njagala kumanya oba omuchalo oyo yankyayidde ddala oba kyanjagala kati gwe lwaki tomukubirako noyogera naye nkolo mukonja nze enamba zange azimanya ate era njagala kumulobesa gwe lwaki tewamukubiddeko anti nze wenkuba essimu takwata Hey. Kwa hali nama jina kusindi kidei hey. Ya Nazala wange mama kati ezange tazi kwa hata kati tuina kuta kunamba ya Nazala hey, kati kutogerene mama neta toyogea na mama toyogea na ye hati wachindaba kwa ye ye yali badomu wangu mkamba kwa Mwalawe hati ngamba tusoke tuogerene mama ayizo kuogereza Mwalawe na kakana neda hee yogea na mkwira umugamba ya gala Mwalawe kwa yogea na hee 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 mchala wo yaani na mfuka kale bela kukusimu hee Esimo juhulira wendi juhulira togenda mbire kana halo sibi otanu mama wendi sebo na yenga siku ulira bulunji yongi na kundogozi mama tompulira kati nitandi sokuulira kakati mbadde nsabako ku nanfuko oyo nga nina bye njagala okumuyitiramu oba gwani ate mbadde njagala omumpeeko yajja kunnyonnyola nzaani mbuulira gwani maama tonkaluubiriza kubanga ebintu bino yeyangamba nti bwe mba nkube ku ssimu yo ojja mumpa wali nkoledde ekintu kinombuulira gwani ye yaganye okumutuwa wanzi ye yagambye nti tayagala kwogera na muntu yenna owaagi omwana wange alina ebizibu gwe mbuulira nti gwani anti kakati nze ndi muganda wa bbaawe osibye otya mutaata bulungi nnyabo wasibye ota nnyabo ndi kakati mbadde nsabako omumpeeko wali badde ompa ku Mwalawe twogereko naye kubanga nina bye njagala omuyitiramu naye bbaawe kati ali ludda wa oba gwe oli muganda wa bbaawe mbadde njagala njogereko ne bbaawe ati kakati kyengamba mama mwe kyabbaawe mujja kutuuka ku mukwogera naye nze mbadde nkyayagala mbeko bye njogerako naye gwe mpa bbaawe nze ensonga nja zimaliriza wanji nze ensonga nja zimaliriza anti kati mama wanji kati nango neraliikirira sisobola kwogerako na Mwalawe
Ojja kwogera naye naye mpusimu ye. Tuze sawa zino engeri gy'onkubidde. Njagala kwogera na bbaawe. Kakati gwe oba omaliriza naye. Esebu. Wali wano. Mumpe. Wanji? Mumpe. Sebo yogera ko sebo uno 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 ha agamba cha mama mama talina buzibu ogamba otya sebo ni yabo mwenye mtie ali atyo yo ombuza ali eno ali atya niye lwaki tofuna nsoni musajja gwe eh oli enkoko oli eneji toswala na kuswala omwana wangumese yendo dayo kukubuza Ono yambula, no yambula omwana. Kati ate nebutisa omwana. Teyogere yo mama, teyogere yo mama. Yeye tulisemu mama ate. Awo tagenda kudda wuwo. Tosobola kwagala mama na mwana. Ekyo nkisayimizi. Kandayi mama. Kiro kitaki ekyo. Gwe no yambula, no yambula omwana. Tosobola bebisira ne bibagoberera buli kasi. Teyogere yo, teyogere yo. Tosuara. Yo vana ye, kati yu yachi. Tuwa nambula, wambale empapula zonda na ojitee kawali. Mezo mwana wango zambu, meza tatu. Tigenda kukiriza. Mama, kati vichu yo yota andesela yo yogera, wacha kukuliza. Bakuhulire, bakuhulire, nizengo yokuru bubana. Vela kone mnisi, vela kone mnisi. Te wambale empapula. Te wambale empapula. Netuse mwelyo. Te wambale empapula. Shwala, shwala. Goswala, katisha boko na wese ni mwana wangu. Chichi chetuliko wana. Mpapula za sendi, baba za sendi. Mpapula, mpapula wazi yuza buyuza. Kari baba langa wazi yuza. Mpapula tikati. Ziri kumeza, ziri mchuu. Waziri mfailu. Ezafo kaza ama uli lenenga inaka na katawa kutrobana basu exercise book. Katuwa mbali mpapula na asika za ama uli le. Radio Nambemo. Radio Nambemo. Beautiful.